mbuulira emmeeme yange gwe njagala. Wajja okiriisiriza ekisibo kyo, wajja okigalaamiriza mu ttuntu. Kuba nandibeeredde nyambadde kinga ekirika ku maaso awali ekisibo kyabo. Mbuulira gwe emmeeme yange, mbuulira gwe emmeeme yange gwe njagala. Ekisibo kyo kiriisirizaawa, wajja okigalaamiriza mu ttuntu. Mbuulira emmeeme yange gwe njagala, mbuulira emmeeme yange gwe njagala. Mukulikeeyo kyemisana abakyala mwebale endala mukoze bulungi, mwebale omulimu ogwo. Yesu yayagalanga nnyo abakyala bamanyi okufumba, bwatyo yamalirizanga omulimu gwe ng'agenda gy'amanyi nti eriyo omukyala amanyi okukuba ejjiiko afuneyo kanaalya alyoke yeyongera okuweereza. Mwebalire ddala. Nkulu nasse oluyimba olwo lubadde luyimba lwa kutendereza okwagala kwa Kristo eri ekkanisa ye. Okoze bulungi ssebo, tweyanzizza. Twagenze okumaliriza ku makya nga tulaba ekkanisa gyebadde mu Rome evuddeyo etindise eggendo eddene edduke egende yekweke. Mu kyokuyiga ekyo ekyabadde kitulaga obukulu bw'okubeera omuddugavu n'ebikolwa ebiraga nti oyagalibwa. Okubeera omuddugavu y'ekkanisa enyoomebwa ate amazima ge yali ekutte ng'eweereddwamu okukola. Abalabe bazze ne bagukola ki? Ne bagoonoona, ne bateekamu ebitali ebituufu. Naye okulaga nti Kristo ekkanisa agyagala ate n'agiteerawo ekkubo eddala gyegenda okukuumibwa. Ne tuva wali mu kibuga Rome, ekkanisa gye yalina headquarters, n'esalawo edduke esobole okukuuma omukwano gwe yali erina eri ani? Eri Kristo oba eri Katonda. Kwegamba twongerezaako kati ku kyokuyiga ekigamba nti omukwano omulungi era omukwano omutuufu gusaana kukuumibwa era guba gwetaaga responsibility and accountability. Nga tetwogera olw'okuba ekitabo kyogera ku mikwano gyaffe egy'omu maka egy'abaami n'abakyala, weewaawo oyinza okukola extrapolation n'oba nti otwala lessons ezo n'oziteeka ku bufumbo obw'omu nsi obw'omu maka gaffe, naye ng'ekituufu ekitabo tekyogera ku bufumbo, kyogera ku bufumbo obuli spiritual obw'amaka ng'ekkanisa ate n'agiwasa nga Katonda oba Kristo eyaginunula eyagitondawo. Kakati wali tulese ekkanisa nge eri mu confusion, tekyalabika, tekyatulikako wadde naye ekitegeera naye ekiraba nti bannange ndi muddugavu naye lwakuba n'ensonga ne tuziraba abasinza enjuba ate n'ebikolwa ebya jealous oba abalidaayo kuba nti bakyaye ekkanisa eno ento etondeddwawo omulimu gubalemye okukola, Mukama n'agukwasa bano abantu. Kakati sin eno ate gye tuyingiddemu sin mu kitundu ekyo ekya sin number 4. Tukyali mu Act 1. This is Act 1, sin number 4. Tulaba ate ekkanisa eyingidde, oyo mukyala buli omulabako arepresentinga ekkanisa ng'ekiseera kyayo bwe kiri. Ayingidde ng'agamba ng'abuuza ekibuuzo. Abadde mu lunyiro lw'omusanvu balina Bayibuli zammwe, tugenda verse by verse, word by word where possible, ng'ebiseera bikkiriza.
abadde ng'abuuza ekibuuzo nti mbuulira gwe njagala ekisibo kyo n'akiyisizaawa singa otunudde bulungi abadde ng'alina ebbakuli mu ngalo naye ng'ebbakuli temuli ki temuli kintu kubanga tamanyi anaagiriisa ki oba anaagiriisizaawa nalyoka abuuza ekibuuzo nti lwaki mbeeraawo ng'atambatambula mu bisibo bya banno kwegamba ekkanisa kyegamba nti eriyo other folds eriyo abantu abalala abalina ennimiro mwe baliisiza abantu baabwe naye ye tamanyiwa waakola ki wannaaliisiza ekisibo ky'oli abadde tagaa nti kisibo kyange agambye singa otunuddeyo bulungi agambye alinga agamba nti oli gwabuuza emmeeme yange gweyagala yennaanyini kiki katugendeyo mangu nnyo maama watuuse olunyi olw'omusanvu tuli mu luyimba olusinga obulungi olusinga ennyimba zonna olunyi olw'omusanvu akazinda lwakakutedda yagambye mbuulira ggwe emmeeme yange gweyagala gy'oliisiza ekisibo kyo ekisibo kyani kyoli gwayagala ekkanisa yeebuuza mbuulira ggwe gwenjagala ekisibo kyo kiriisizaawa kakati singa oyongeddeko wanaagamba ensomera anti bano bakola bubi obunyukuta sibulaba awatali ebisibo by'abano awali ebisibo byabanno oba nga tomanyi ng'osinga abakazi bonna obulungi okuddamu singa obuliddaawo otaka nti eddoboozi likyuse waliwo abadde abuuza waliwo amuddamu mukitegedde transition awo eriyo omuntu abuuza ate eriyo amuddamu kakati ddamu ekisome bulungi mbuulira ggwe emmeeme yange gweyagala gy'oliisiza ekisibo kyo gy'ogalamiriza mu ttuntu kubanga naaniweeredde ki ng'ayambadde ebukuto mu maaso awali ebisibo by'abano ekitegeeza waliwo ebisibo bimeka bingi naye ono omukyala abuuza ye tamanyi ekisibo ki mwagenda okutwala kino kyalina oba nga tomanyi lindako kakati bagenda kumuddamu oluyiriro olwo mulutegedde waliwo abuuza ekibuuzo omugole yabuuza alina gwabuuza agenda kumuddamu mu luyiriro ki olw'omunaana kakati katutekeko tereza awo ojjamu netofaayo sitaani bwatyo bwakola ayingizamu bibye kakati katugende mpolampola bwekituuse tuli mu scene 4 ekikolwa kikyali kyekimu act number 1 what is the time what is the setting buli lunyiriri wotuukako mu kitabo omwo oteekwa okunoonyereza kiseera ki luddawa biki ebigenda mu maaso kiseera ki the setting bino ebyogerwa ono byogererwawa mu lunyiriri olwo olw'omusanvu the answer eri nti mu nsozi za Europe mountains of Europe that is the setting abawandiika the setting oba ogikendeeza oba omugye omuntu oyo funa kyano oba kano kekamusise kale mutereezemu okay setting tugifunye nti the setting is the mountains of Europe katugende mu maaso wadde abo batutawaanyiza let us go ahead to save our time what is the time budde ki obwogerwako wano muntukira ku makya twakomye ku 338 AD twakomye 538 AD n'olwekyo ennyiriri zino zetuyingiddemu kati zitandikira ku 538 zijja kukoma eno siini yonna ejja kukoma 1798 AD 358 AD is the starting point of that scene. The end of it is 1798.
kubanga ndaba yabuwandiika kyenvudde ngenda mpola mumaliriza akantu saagala mubule. Siini akantu ako katandikira ku 538 ne kakoma ku 1798. Kakati singa okutte kakalikireetako abamanyi okubala gyemyaka emeka? 1200. Gyemyaka 1206. Emyaka egyo twajogeddeko ku makya gyali myaka gyaki? Gyakuyiganyizibwa ate nga gyanzikiza. Gyali myaka gyanzikiza gyakuyiganyizibwa, ekanisa neryoka edduka neviira abasajja bano abagiyiganya negenda mu ddungu neyekwekayo kumala emyaka 1206. Are we together now? Kakati bagenda kumuddamu olyoka okirabe. Soma mama olunyo olw'omunaana obadde osoma. Munaana agamba atya? Obanga tomanyi gwe omukyala abuuza. Ekanisa yeebuuza. Wulirizaako, obanga tomanyi gwe akola ki? Abuuza. Ddamu osome maama. Gwe asinga abakazi bonna obulungi. Gwe asinga abakazi bonna obulungi. Obanga tomanyi gwe asinga abakazi bonna obuti? Mu bunnabbi. Mu njigiriza ya Bayibuli abakazi kitegeeza ki? Amakanisa. Kakati oba gwe tomanyi ate gwe kanisa esinga amakanisa ameka gonna. Oli mukyala yamubuuziza ye lwaki nze mbeeraawo nga ndi awo ntagganira wakati mu bisibo by'abalala byabanno nga kyategeeza twalabyeyo omwana omulala yazaalibwa naye n'ateekawo ki ebisibo bye. Did you see that? Nga tutandika eri kakati oli omwana yazaalibwa amaze okusaawo ebisibo bye bingi birina amannya ag'enjawulo biri awo. Kakati ono omukyala asinga amakanisa gonna tamanyi bambi kubanga jjukira yakoze eki? Yadduse. Kakati bwadduka neyeebuuza kati nze nkoze ntya? Adduse n'ekisibo kyani? N'ekisibo ky'oli gwakola ki? Gwayagala. Ekanisa edduse ne church members nebatwala nebakweka mu nsozi baleme okuttibwa. Naye nga bano be bategeera Kristo ne balina ekigambo ekituufu naye bwe batuuka eyo ebbakuli wagirabye nga temuli ki? Temuli mmere. N'alyoka abuuza kati nkoze ki? Nali ndowooza nti Yesu akomawo tutwali mu ggulu ate takomyewo. Baba batuyiganya batuse batumazeewo. Kakati nze abantu mbasomesa eki nti akomawo nti tajja kudda. What is going on? Gwe omusumba wali kyali kikutuuseeko pastor? Tugamba tusabye tukaabye tukoze bino tetulina kyetukoze eki? Oba tusabye bulungi oba tusabye bukyamu nga totegeera what is going on because of your own experience. Olw'okuba ekanisa ebonnaabonye nnyo somehow neebeera nti okukkiriza kwayo kukoze eki? Kuli sheke. N'ofukamira n'osaba n'oddamu n'osiiba omwezi n'oddamu ogwokubiri ng'embeera tekola ki? Tekyuka. Bannange nze okusaba ndowooza nkole ki? Ekanisa kyenva ebuuza kati nze abaana bo mbaliise ntya? Sina kyembaliisa kubanga bye nali mbaliisa biringa ebitagenda kukola ki? Ojjukira Pawulo ng'awandiika nti bannange bye mukola byonna mwegendereze kubanga Yesu akola ki? Gwali mu mwaka gwa 87 awo 9 kakati bamaze emyaka 10 2 3 4 5 6 badduse. Yesu takolanga ki? Taliiwo tajjanga. Kakati abasumba ne basigala nga beebuuza wadde badduse bamwami Kalemera kakati tunaabaliisa ki abantu bali we tuleese ndawa mu ddungu? Tunaabaliisa ki? Yesu n'alyoka bandi abaddamu ku lunyina olw'omunaana. Wuliriza. Fuluma okwate ekkubo. Lindako olina byewuuse. Obanga tomanyi gwasinga abakazi bonna obulungi. Obanga tomanyi gwasinga abakazi bonna obulungi. Fuluma okwate ekkubo ogobere ebigere by'endiga zo olisize abaana b'embuzi zo awali eweema z'abasumba. Njagala oddemu lwa nsonga. Ddamu maama. Obanga tomanyi gwasinga abakazi bonna obulungi. Fuluma okwate ekkubo ogoberere ebigere by'endiga zo olisize abaana b'embuzi zo. Wulira, awali eweema ogoberere ebigere
ogoberera ebigere byaki byendigazo leka mbazeyo ku linnya olw'omusanvu tulake tutalabyeyo ku linnya olw'omusanvu tuleke tukomewo wansi olw'omusanvu maama lutandike mbuulira gwe mmembe yange gw'oyagala by'oliisiza ekisibo kyo by'okigalabiriza mu ttuntu ko kenjagalayo mbuulira gy'oliisiza ekisibo kyo mbuulira gy'oliisiza ekisibo kyo katuddemu ddamu okasome mbuuliriza bulungi mbuulira gwe mmembe yange gw'oyagala gy'oliisiza ekisibo kyo gy'okigalabiriza mu ttuntu gy'oliisiza ekisibo kyo ate ne gy'okolaki luddawa kakati bwe tutuukaawo nti ebintu bino kakati tunabitegeera tutya etuntu mu luzungu kitegeeza ki nunu kiki kyolaba ku nunu omusana gwaka nnyo ekyo kirabye kakati tugezezaako okukuba akafaananyi kano simanyi oba kavaayo bulungi. Let us think that is the sun. Omusana gukola ki? Naye omulaba omusana guno baguteesa waggulu. Singa otunudde eno ojja kulabayo enzikiza. Eri gwaka eno gukola ki? Eno buzibye oba kizikiza. Kiki kye kitegeeza nti Rome bwesituka bweti netandika okukula omusana gwayo nga gugenda luddawa waggulu. Naye omusana ogw'amazima nga guddawa wansi. Kakati Yesu n'amubuuza nti ekkanisa neebuuza mutuntu ekisibo kyo kirisizaawa era okigalanizaawa nga kyagamba Rome ng'esituse in the known of purpose ng'obwalumu busituse ekkanisa y'abakatoliki ng'esituse eri waggulu nga yo era etuuse ku Venice etuuse ku nkomerero wali nga buli omu gyakola ki gyayogerako naye ng'amazima g'ekigambo kya Katonda gadda luddawa wansi. Ekkanisa n'eryoka ebuuza nga Roma eri waggulu in its Venice ng'eri mu maanyi gaayo nga tuntu. Ekkanisa nze ate abantu baayo mbaliisizeewa. Kitegeeza nti the noon of Rome was the dark day of the whole world. This was dark ages. Naye mu biseera bya Ruma abalumi bo nga bagenda luddawa mu byabwe mu by'ekkanisa mu byenzikiriza zaabwe ng'omusana gulinga ogwaka naye ng'ogwensi gwonna gukoze eki gwonna guzikidde. Kaakati singa olabye wano omuwandiisi yakoze ati the sun of righteousness naye nga righteousness kibulidde omwo omusana ogw'obutuukirivu nga gubula dark ages. Omusana omukyamu counterfeit sun yo ng'egenda luddawa ng'egenda waggulu. Kyekibuuzo ekyo tuntu yerirwa. The tunt was the noon of the papacy which was dark ages of the whole world. Tuli wamu ffenna kakati katweyongereyo akatundu akatono. Let us try to make progress. Mbuulira abaana bo gy'obaliisiza gy'obagalamiza. Where do they rest? Bawuumulira luddawa? Ku bikulirwa yatugambye wali nti omukyala bwe yafuna olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi Katonda n'amuddusa n'amutwala mu ggulu. What happened? Omukyala yasigala omwana ow'obulenzi ng'agenze ate kanisa omukyala yabaaki yadduka n'addukizibwa n'atwalibwa luddawa mu tuntu gye yeebaka gye yawuumulira neyanziza maama okumala emyaka 206. Kakati Yesu wamugamba nti ekkanisa n'abaana bo bajja kuliira bagalanizibwe eri gye beekwese mu ddungu. Bajja kubeera mu ddungu gye banaaliira naye banaalya ki? What are they going to eat? Katudde ku lunyiriri again. Atugambye nti oba tomanyi ggwe asinga abakazi oba amakanisa gonna obulungi fuluma okwate ekkubo ogoberere ebigere by'endigazo. Ebigere by'endigazo endigazo ze ziruwa? The church members. Yes. Okay. Yesu ng'amugamba nti baliise nga bwe baalyanga ng'ebiseera by'okudduka tebinakola ki? Tebinaba kutuuka. Baalyanga batya? How were they feeding?
olulimi olukozesebwa feeding okulya is feeding the word of God. Olya ekigambo kya Katonda nti baalyanga batya mu nnaku ezo ng'ekanisa yakatandika okukula ng'erina amaanyi ng'efuluma ng'etambula ng'ebuulira baalyanga batya. How were they eating? Kakati mwamuli wano mutudde, you are eating now. We are eating the word of God. Kristo n'agamba ekanisa baliise nga bwe baalyanga. Tobaliisa ku traditions za banno bw'oyogeddeko. Tobaliisa ng'amakanisa gali abakazi abalala bwe bakola ki bwe baliisa abaana baabwe. Abange baliise ku kigambo kye baalyanga nga tebaana bakukola ki kudduka kugenda eri gye beekwese. Abooluganda abaagalwa, kino kiseera kyakulya kigambo kya Katonda kye tutuuseemu. Ebyembi twagala nnyo okutuula ku teri, tutunule televisioni, tugende ku YouTube, tufune akadongo kamu, tusanyuke ne tulowooza nti ebiseera byamaki byamasanyu. Bino biseera byakulya kigambo kya Mukama. Amakanisa agasinga obungi galiisa abaana baago, galiisa abantu baabwe ku bigambo traditions of men. Naye wano kitabo kitulaba nekitugamba nti the best way you can feed the church is to feed the church on the word of God. Era oba oli mukadde mu kanisa, oba oli mubuulizi, oba oli mudiikoni, the greatest work you can do in his church is to feed the flock. Kakati ekyo kyogeddeko nti the noon of the papacy was the midnight of the world. Kakati ebiseera ebyo emyaka giri gye twogeddeko 226 gyafuuka mu history, bitabo bya history, the dark ages. Ebiseera ebyaki? Ebiseera ebyekizikiza. Abadde abuuza mbuulira gwe omusumba, mbuulira gwe endiga zo ziriisizaawa. Omukyalo oyo oluusi bwe tusoma tetuwuliriza bulungi, naye kanisa badde ebuuza mbuulira gwe gy'oliisiza. Ani aliisa? Nyini kisiba yakola ki? Yakiriisa. Wadde ffe tuli wano twogera n'otuuyana n'oyogera. It is not you who is feeding the church. It is the shepherd, Jesus Christ, who is feeding the church. Mbuulira gwe gy'oliisiza. Si nze ndiisa, yakola ki? Yaliisa. Yesu yayogerako n'agamba nze musumba omuki? Ataliisiza ki? Ataliisiza mpeera. Bano bakalendera olina okubasasula. Nze musumba omulungi. Olunyira oluyinza okulusanga mu Yokaana 10:11, the good shepherd. Kakati Yeremiya alagula ng'ayogera ku kanisa ye, ku kanisa ya Mukama. Njagadde olunyira olwo nalwo tulusome tulabe kiki lwogera. What is it talking about? Kwegamba n'alyoka ageraageranya ekanisa ya Kristo, ekanisa ya Mukama, n'agigeraageranya ng'omukyala eyeewaddeyo okuweereza ekisibo kya Mukama. Jeremiah chapter 6 verse 23. Katusome olunyiriro olwo. Kakulabe omukyala oyo nga bwe yeewaayo. Jeremiah 6 verse 2 and 3. Otuuseeyo? Oyo omulungi omwekanasi omuwala wa Sayuuni ndimuzikiriza. Abasumba balijja gy'ali nga balina ebisibo byabwe, balisimba eweema zaabwe ez'okumwolekera enjuuyi zonna, baliriira buli muntu kifo kye. Abasumba balijja n'ebisibo by'abaani n'ebisibo byabwe ne balyoka beetooloola ewema eddungi eryo. Ewema emu ekanisa emu, amakanisa agasigadde gonna gajja kujja gagyetooloole, bateekaawo ebisibo byabwe. Naye ng'emmere esinga obulungi entuufu eva mu kanisa etya emu. You have to understand. Oluusi olw'okuba tetutegeera what we are, bw'oba teweetegeera what you are, you will not value yourself. You will not. Not until we have understood the gospel, then we shall value who we are and who our God is. Abaagalwa, tell me where you feed your flock.
nkyogeddeko nti omulimu ogusinga ekanisa gweyinza okukola kuliisa kanisa yaani kuliisa ekanisa ya Mukama, kuliisa ekanisa ya Mukama. Mulimu gwaffe, mulimu gwo, mulimu gwange. Jjukira Yesu nga anaatera okuva ku nsi kuno yabuuza ebibuuzo bisatu omusajja ono. Omusajja n'atuuka n'okunyiiga n'agamba nti anze nvaako Yesu kubanga gw'omanyi. N'amubuuza ekibuuzo ekisooka nti ssebo musajja gwe onjagala? Yali anyoyo, yali Peetero. Ojja kubisanga mu Yokaana 21. Peetero n'amugamba nti nkwagala Mukama wange. Oba onjagala kola ki? Liisa. That's number one. N'addamu n'atambatambula n'akoma n'amwati Peetero onjagala? Nakugambye Mukama wange nti nkola ki? Nkwagala. N'amugamba nti liisa endiga zaani? Endiga zange. Yesu n'atambatambula ate n'akomawo ogwokusatu n'amugamba Peetero onjagala? Musajja nakubuulidde dda nti nkola ki? Ayaluke liisa endiga zange. Jesus is emphasizing the importance of teaching and feeding the church. Bwe mujja mu kanisa, you don't come for entertainment. Abasinga mwagala mujja wano omusumba buli eddakiika 5 abasanyuseemu ab'ennyimba bayimbe mulyoke mubadde ku social gathering. No, this is a feeding ground. Amen. Abaana ba Mukama teboonoona mmere yaabwe ya buli kiseera ne baleeta wano gw'oli omale osimbemu engalo ogende. No. They waste that money so that you can be fed spiritually by the word of God. Amen. Let us make another progress. Omugole abuuzizza ye Mukama wange omusumba n'aliisizaawa ekisibo kyo. Yesu n'amuddamu ekibuuzo ekyo, maama nja kukwegayirira oddemu akantu n'akantu kenoonyaayo waliwo wabadde. N'amugamba steps, by the steps of the flock. Okalabye? Okwata ekkubo ogoberere ebigere by'endiga zo. Kwegamba kyagamba nti abaana bo b'ogenda okuliisa baali baliddeko that very food. Emmere eri baali bagikoze eki? Tomala baleeta emmere gye batalyangako obakole ki? Obaliise, obaleetere agafaananyi basinze, obaleetere sande tebagendangayo eyo. N'olwekyo tobatwalayo baliise nga bwe baalyanga ng'ebiseera ebibi bino tebinakola ki? Tebinatuuka. Feed them according to the steps. Oliisiza abaana b'embuzizo awali eweema z'abasumba. Awali eweema z'abaki? Awali eweema z'abasumba. Eweema ze ziriwa? Eweema zino ze ziriwa? Nti eriyo eweema z'abasumba. Muweema okuli amaweema ago kuba olisiza abaki? Abaana. Eweema zino ze ziriwa? Okwata Bayibuli yo n'otandika lubereberye n'otambula bulungi nnyo, ojja kusanga nti endagaano enkadde wema, n'endagaano empya wema. Yesu n'alyoka amugamba genda mu maweema g'abaki? G'abasumba. Eweema ezebbiri mwoba olisiza abaana bo. Mwoba olisiza abaana bo. Kakati nga bagenze in the wilderness, nga bagenze mu ddungu, bagendayo ddi? Njagala ojjukire batandika gye okugenda nga 5:38 nga headquarter tekyali ludda wa Rome, okujjako nga bali ludda wa mu ddungu eri mu mpuku mu nsozi. N'olwekyo ekibuuzo kiri nti omugole ono abuuza ekibuuzo yani abalowooza. Twagambye nti ekanisa eno ejja kugenda ng'ekyuka okusinziira ku budde bwekoze eki omugole bwalimu. Kakati mulowooza omugole ono abadde abuuza yani? Who can think about that? Yes, ekanisa yagenda mu ddungu eruwa yonna. Ekanisa eyagenda mu ddungu mulowoozeeko mugende mu maaso. Sumna. Okay, olokolokola obudde. Ekanisa entuufu naye ng'eyawuddemu ebitundutundu okusinziira gye beekwese. The same church
tekyali y'abatume kubanga yakula ate eri ku ddala naye it is the same people but it is the bride who is scattered all over the world. Abaava e Roma bagenda eri mu nsozi ezisembayo eyo wansi mu Scandinavia mountains, abali mu England ne bagenda mu nsozi za Scotland. Lwaki? Roma ye yali efuga ensi yonna naye ng'eriyo ensensi n'obutundutundu ate bwetakola ki? Bwetafuga n'abafuzi baayo amagye gaayo gye gatatuuka. Kakati eyo ekkanisa yaffe eno gye yaddukira. Mu Africa eriyo ensi Abaroma gye bataafuga gye batasobola kugenda. Central Africa tebagenda. They were not able. Ensi endala. Kakati ensi ezo ezitali na strong influence and soldiers on the ground, soldiers of Rome, abasigala nga at least balina leeway, some freedom, basigala ne bayibuli zaabwe ne basigala n'okusaba kwabwe. Era waliwo abamu abataakuumirako naddala n'olunaku n'olumu okukuuma Sande nga bakuuma Sabbiiti from then to today, nga bakuuma Sabbiiti ey'amaki ey'amazima. N'olwekyo wadde Rome yakola byekola teyamalawo ki? Teyamalawo mazima gonna, teyagazikiriza. Tuli wamu? Katutambuleko mu maaso. Kiki kye mbadde ngamba nti in every age, buli kiseera mu buli myaka wasigalawo abantu ba Mukama abanywerera ku maki ku mazima bo nga tebadda kusinza bifaananyi, tebadda kukuuma Sande, tebadda kukubatiza okukanyuga amazzi, basigala nga bamanyi ekituufu nga bwe kyali mu Bayibuli. Wadde Roma yakwata Bayibuli zonna nezookya, ate wasigalayo abalala abasigaza nga balina scrolls oba Bibles nga zo zasigala nabo kubanga Rome teyatuuka mu biseera ebyo. Njogerako in Scotland, nenjogerako mu Africa, nenjogerako mu nsozi ezo the Waldenses abaali eyo mu nsozi eyo. Rome teyasobola kubatuukako n'okubazikiriza. Waldenses simanyi nkinyonyola ntya mu Luganda naye be bantu mu Europe mu nsozi za Europa abasigala nga balina Bayibuli zaabwe era be basooka n'okuzikyusa ne baziteeka mu nnimi abantu ze basobola okusoma n'okutegeera nga omusana gutandise okukomawo ati tujja kulaba what happened next. Now abantu abo balina Bayibuli mu nnimi zaabwe ne bazisoma mu ntegeera yaabwe era kiba kikulu nnyo abooluganda, kintu kikulu nnyo kya nsonga okuba nti bw'oba osobola osigala ne Bayibuli mu lulimi lwo n'osaba mu lulimi lwo kubanga as part of serving the gospel abantu abasigala nga basinza nga basoma mu nnimi zaabwe basobola okupreservinga amazima kubanga Rome yagenda ekolaki? Yagenda ekyusa, yagenda egakyusa Bayibuli nezookya ate oluvannyuma nezikuba ate nekyusa bimu naye bali kubanga basigala ku lulimi lwabwe era mwe muli balungi nnyo Mukama abawadde omukisa timukyasobola kwogera ne kusinza mu lulimi lwammwe. It is much more important for you to stick on that if you can. Kakati katuddeyo ku ttuntu lya Rome ate ne darkness oba enzikiza y'ensi. Ojja kusanga nti kino kyamala emyaka twajjogereko 2026 naye ng'ate Yeremiya yali akirabye n'agamba nti bannange mwetegekera olutalo luno lwakulwana ate lujja kulwawo. It is going to take long. Katugende mu Yeremiya 6 olunyolo lwokuna. Soma maama owulire. Olutalo lw'okugwanyisa ekkanisa. Mwetegeke okulwana naye. Muyimuke mujje mu ttuntu. Zitusanze kubanga obudde bukka. Bukka ludda wa muki? Mu ttuntu. Byenudde. Mu ttuntu awo era n'omusajja ono labi w'Omukama akyogerako nagati musituke banange ffe kubanga zitusanze olutalo kululwana ludda wa? Mu ttuntu ate nga lujja kukola ki? Lujja kulwawo. Abantu ba Mukama nga balaba
balaba amazima ago mukama nga ababikulira ebigenda okubaawo kwegamba mu butuufu it is a paradox tukitegeera okulaba nti tulina tuntu and darkness abantu batuukaawo ne babona bagamba nti kiyinzika kitya ne tuba ne tuntu and darkness midnight at the same time midnight and noon existing at the same time naye ng'olina omukisa okukitegeera the noon was the noon of Rome the midnight was the midnight of the gospel work midnight of the truth the noon of falsehood obubinga bweyongedde amazima nga gadda wansi mu nzikiza kakati katugoberere omukyalo ono tutambudde njagala nkujjukize nti twatandikidde ku lunyiro lw'omusanvu nolwekyo ku lunyiro lw'omusanvu singa wateeseko kalayiniko nti that is sin 4 lujja kugenda that sin ejja kutambula mpaka essula ey'okubiri olunyiriri olw'omunaana kakati enyiriri ezo kakati ze mwenzirukira speed ekanisa ng'eri mu ddungu katulabe ekanisa ng'eri mu ddungu ekanisa ng'eri mu ddungu ekijitute mu ddungu twakirabyeko naye tetwalabe tekisabo kyatugambye why ekijitute mu ddungu bweneetuuka eyo egenda kweyisa etya ng'eri mu ddungu kakati tusobola onyiro olw'omwenda olw'ekkumi 12 Song of Songs nkufaananyiriza si muganzi wange wuliriza kakati ekitabo kino nga tukisoma bwena abaana nga mujja every week you will have to participate and use your head and use your brains tandika mama osome nkufaananyiriza si muganzi wange oh my love embalansa eri ku magaali ga Falaawo amatama go malungi n'emivumbo emirage lindirira kukasoma atandise okumuwaana gwawaana ali luddawa gwe bawaana ali luddawa muddungu ani amuwaana omukyala ani awaana awaana ani awasa yakola ki yawaana gwe bawaana ali luddawa naye akasoosa amugambye nti nkufaananyiriza ng'embalasi zaani ng'amagaali gaani kasome ng'amagaali gaani gafalaawo what happened to them gafiira mu nnyanja very good amagaali ga Falaawo gafiira mu nnyanja kiki ekyagatta mazzi mpulira ayogedde ekyagatta kyali kiki kyali mazzi amazzi mu bunabbi kitegeeza ki bantu oba okuyiganyizibwa kati kyamugamba nti naawe sitaani kyeyagenderera kwaliko kukola ki kukusaanyaawo ng'amagaali ga Falaawo bwe gakola ki bwe gabasaanyaawo. Did you see that? Let's go back. Katuddeyo soma maama nkufaananyiriza si muganzi wange embalasi eri ku magaali ga Falaawo ali muganzi wange ng'embalasi za amatama go malungi gatonagenda mu matama naye ako mukategeeta amagaali ga Falaawo gasaanyizibwawo luddawa mu mazzi kwegamba Yesu kyagambye kanisa nti ekigendererwa ky'okudduka kwammwe oli yali abayiganya kwali kubakola ki kwali kubasaanyaawo naye n'alyoka amugamba lwaki tasaanyizibwawo awo wansi kakati genda awo amatama genda ku matama amatama go malungi emivumbo emirage owange ensingo y'onnungi n'engoye z'obuyo ekyo tekyakuleetera obutasaanyizibwawo amatama gakukola ki gakukola ki gakulya amatama gabeera gakukola ki kyamugamba nti olya bulungi ekigambo kyali ekyo kyekyakuyamba obutasaanyizibwawo ate n'ensingo yo ensingo eraga strength amaanyi go n'amaanyi go ganjawulo ekyo kyekyakuyamba obutasaanyizibwawo genda mu maaso awo kwegamba jjukira okumugamba nti amatama go the jaws amatama gakulya and the neck is for strength olwokuba alya bulungi ekigambo kya Mukama olwokuba alina amaanyi the power of Christ in him amaanyi ga Kristo agali mu ye agava mu kulya obulungi ekigambo kyani ekigambo kya abasinga mu ffe tubula amaanyi mu kanisa
n'obeeraawo ng'oli bw'oti enkuba bulijjo erabika yabadde kuggwe everyday lwakuba tolya kigambo kyani, tolya kigambo kya Mukama, tolina maanyi. Ensi neekuyuguumya, ebizibu byonna ne bijja, obulwadde ne bujja, obwavu ne bujja, ebyawaka ne bikubba, n'olowooza nti bannange nze nga ndabye, amaanyi ogasanga mu kigambo kyani. I understand very much that word. Kubanga singa sikulya kigambo kya Katonda nandibadde siyina maanyi, sandiyimiridde mu maaso gammwe nenjogera ku kigambo kyani. This is because of the word of God, because there is strength in the word of God. Amen. Abooluganda katutambuleko katono tono. Tunakukolera emifumbo egya zaabu. Aha. N'amapeesa. Tugamba obunyiri bw'osoma maama. Olw'11. Aha, soma. Tunakukolera emifumbo egya zaabu n'amapeesa aga ffeeza. Kubanga wali ng'otudde ku mmeeza ye. Lekera olina obuntu bungi bw'okutemula njagala tubutegeere. Agambye awo ku lunyiriri watuuse n'agamba tunna. Wegendereze nga tusoma tuli ku kantu ako kyamugange nti tunna kukolera, tunakukolera naye nga tetunakatuukako ako katudde katonotono ku lunyiriri olw'ekkumi. Nsooke nzigyeyo akantu ke twerabiddeko. Katudde ku lunyiriri olw'ekkumi bannange, saagala ate ndekayo ebintu bingi nnyo nga batawanye nga muddayo kukola revision. Yogera ku matama, genda maaso. Amatama malungi. Yogenda ku matama. N'emivumbo emirange. Emivumba kye ki? Emivumbo emirange. Emivumbo by'enviiri weebire simanyi banyinira batema. Muzungu agamba atya w'oluzungu? Okay. Genda mu maaso. Ensingo yo nnungi. Eri etya? N'embu ez'obuyonjo. The chain of gold. Simanyi omanyi ebisi Uganda society ebintu obuse ebinnyonnyola nga bwebitegeera n'ebirekayo ebisinga, naye waliwo olujegerero wa gold awo. Simanyi Bayibuli eyogera ekya olujegerero wa gold olulabye? Saagadde ndulekeyo kubanga lukulu nnyo. Chicks njogedde nti zakukola ki? Zakulya. Ate the neck strength. Ayogedde ku maaso g'ekkanisa, ayogedde ku maaso tanaba kugogera kugali wansi katugaleke. Naye katugende ku chain of gold. The chain of gold, chain ebaamu enjegere ezigenda nga zikola ki? Nga ziliikinga nga zeegatagata. Mubona bbi the chain. The chain represents the 10 commandments. The chain kwegamba nga kyagamba nti ekiragiro ogatako ekiki? Ekiragiro ogenda obigata the way you do it perfectly well, nti buli teeka tolirekayo. Every teeka matters. Kyamwebaliza kirungi nnyo bannange okwebaza okwo bwe kutyo ng'owulira Kristo yayogera nga yeebaza ekkanisa ye. N'olwekyo nga kyagamba nti ekkanisa eyambadde olujegere luno olw'okukwata the gold. Mukimanyi ngulaako ezaabu temukitegeere? The gold using faith. Ekkanisa ekwata amateeka gonna olujegere terumenya. Ensi twagirabye ku makya nti olujegere yakola ki? Yalumenya n'ejjamu n'esikamu n'eyingizamu n'esikamu n'eyingizamu. Naye ga nti ekkanisa yange, ekkanisa esinga amakanisa gonna tekyusa lujegere. Doesn't change. Now, bwampuliriza oba oli mugenyi oba oli ddawa, if your church has changed the chain of God in the 10 commandments, it is time to run away. Ekaseera Mukama kakuyita munnange, run away, because the chain of God has been changed by your church. Kakati katugenda tutuwuliza omukyala byayogera. Olunyiro 12, 17 ne 14. Kabaka bwe yali atudde ku mmeeza ye, amafuta ag'omugavu ne gawunya akaloosa kaago. Nga likwatiddeko katonotono nga mu lunyiriri omwo twasanzeemu akagambo wi. Abalina Bayibuli y'oluzungu tunna mwakalabyemu muzirina ekasome maawe. Tunna ako kennoonyaayo tunaakukolera. Baliwo banaboogera omukyala ono twamulabye alina omuntu omu gwakola ki? Gwayagala.
kakati bibadde awo tugenza okulaba ate tunakukolera banamukolera ekisenge ekisinga obulungi bamukwekemu ng'ali eri mu ddungu kakati ate bamukolera batya nga abadde alina omuntu omu gwayagala. The Trinity, God the Son, God the Father, God the Holy Ghost. Nga bagamba we shall do this. Ekanisa ya Mukama teyebeesaawo eryagikola ki eryagibeesaawo tunakukolera ekisenge ekisinga obulungi tukukuumireyo. We will do that. Amen. We will do that. We will do that. Kakati katugende mu maaso ako kategedde nkajjeeyo. I want all the difficult things to get them out. Kabaka bwe yali ng'atudde ku mmeeza ye. Kabaka ng'atudde ku mmeeza ye wulirizaako genda mu maaso. Amafuta gange ag'omugavu ne gawunya akaloosa. Wuliriza. Akabaka atudde ku mmeeza ye, emmeeza ye eri ludda wa? Ekyo kyebuuzeeko. Kaakati ono n'omugole ali mu ddungu naye amafuta ge gakoze eki? Batandise okuwunya akaki? Munnange abakyala abalungi abaagala abasajja baabwe bw'amanye ng'omukyala omwama n'atera okutuuka waka ng'ajjayo kali ng'akola ati kubanga omwama n'atera okukola ki? Tayagala mwami kuyingira mu njawulo y'omukyala ng'awunya sigareeti ng'awunya enfumbiro awunya capati ayagala awulire awunya bulungi naye n'ekanisa erabika tegenda okukola. There is something wrong somewhere. Lwaki ekanisa yekuba obwobo erabika ate ng'eri mu ddungu something is going wrong somewhere. Are you lost? Mbawuzizza leka tugende mu maaso. Let's go forward. Kabaka atudde ku mmeeza ye genda mu maaso maama amafuta gange ne gawunya akaki akawo genda mu maaso. Mukazi wange ali gyendi ng'emifumbo gya mooli oguteekebwa wakati w'amabeere gange. Mukazi wange ali gyendi nga ng'ekisaaganda ky'ebimuli ebya kofera mu nsuku ez'emizabbibu eza engedi. Laba oli mulungi gwenjagala. Lindirira omugaso obikoze nga bali bwe babigatagatta. Kaakati olina okulaba eri eddoboozi ly'ekkanisa n'eddoboozi lya Yesu buli omu ayogera bibye. Kaakati katudde ku ddoboozi lya bride ono byayogera tulyoke tunule tulabe kikyagamba. Kabaka ng'atudde ku mmeeza ye. Kabaka y'ani ono? Kristo. Ye Kristo. Communion table yeri lundawa. Ku communion tukola ki? Buli omu alya ne munne. Bali ku communion table naye balira lundawa. Wamu lundawa. Mudungu. Abaami abaagala n'abakyala baabwe abaagala balya wamu. Omwami talya wano. N'omukyala n'alya. N'afumba bibye, oli n'afumba bibye. They are on the communion table, they are eating together. Naye lindirira olabe. Amafuta gange ne gawunya akaki akaloosa. Kaakati akagambo kakozesezza awo mu Luzungu kenjagalayo kubanga Abaganda ebimu byabalema okutegeera. Njagala ina Bible y'Oluzungu ampeereza akagambo ako. Nabagamba mu principles wali nti we shall go back to the original language tusobole okumanya amakulu amatuufu getujja okugenda nago. Abalina y'Oluzungu kagamba katya? Kwabadde asoma wali? Which verse? Wasanze ndowooza oli mu 12. Kabaka ng'atudde tandikira awo. While the king seated at his table, my spikenard kasome bulungi maama ako. My spikenard sendeth forth the smell thereof. My spikenard ako ke twagalayo ako. Obugambo obwo omwemutukuvu yabukwekamu akantu akalemesa ensi okutegeera. Spikenard. Akantu ako kali katya kategeeza ki? Emblem of humility, obwetoowoze. Ka spikenard ke kamuli akali eri mu Buyudaaya kali so gentle nnyo nga buli nsolo ekalinnyako n'abantu ne bakalinnyako ne kasigala abo baana nga kateredde. Ndowooza ne Uganda twandibanga tubulina obuntu bwe butyo. Okalinnyako nga bwe kali tekafuddeeyo n'okufa tekafudde.
kali awo kawumbeefu nnyo nga kyagamba nti mu ddungu wadde nalimu ebizibu byenkanawa nali muwombeefu osanga abaami n'abakyala batuuse mu bizibu obuwombeefu ne bubula nalyoka akanula amaaso nalyoka asiira ekifuba olwokuba ali mu biki ali mu bizibu kakati wuliriza nti ekanisa is demonstrating its humility kyova obuusi weebuuza yaba seventh-day mwabaki enyambala ensinza yamu muli awo muli bantu we are so laid backward sibo batugamba it is our humility. That is our humility. We dress gently, we eat gently, we talk gently if we can, by the way. Our music is gentle, our singing is gentle, our Holy Communion, jukira, bwe tugenda mu kanisa tufukamira n'abegomeseza ebbeeyi n'abobusuutusuti ng'obwange buno bwabwafu ne tufukamira ludawa wansi ne tulyoka tujja mu sokisi oluusi n'ezibunya tetufaayo tukweka ebyo ne tutandika okunaaza ebiki. How can you see gentle people? Where can you find them? Ne tunaaza ebigere. That is our emblem of humility. Ne twefuula ne twetowaaza ne twefuuka abaweereza naye amakanisa amala nze nakwata mu bigere byoyo bagamba nti mujje nga bakwata nga basuula mukama nti okusembera kukoze eki kuwedde. Yesu yabagamba nti mukolanga bwe muti like this, don't change it. If you do it not this way, you are committing sin. Kwegamba ebyo bye bitulaga abaana ba mukama mu nsi eno ng'etaamye ensinga mbi. Remember to stay ng'ojjukira nti kabaka akyatudde ku ntebe eyo bwaki. He is still God. Excuse me. Kakati katwongereyo obuntu tobutonotono. Kakati ekanisa eri mu ddungu simanyi oba mbu mazeeyo akantu akalala eri akantu kamu kengoosi kesaagala. Okay, nkafunye mu lunya lw'14 era mu lunya lw'14 kati gye tutuuse. Muganzi wange ali gyendi ng'ekisaaganda ky'ebimuli ebya kofera. Wulira, muganzi wange ali ng'ekisaaganda ky'ebimuli bya kofera. Abantu batuga nti kaakati ebimuli ebyo nabyo bya mugaso nga babivaako. They don't know what the Holy Ghost has kept in there. Ebimuli bya kofera byaki? Singa osomye bulungi singa osomye bulungi ng'onoonya ebiseera abaddu ba Mukama we baaweerangayo ebiweebwayo ebyatabaganyanga abantu ba Mukama mu ddungu eri ne Katonda waabwe baateekangamu ebimuli byaki? Ebimuli bya kofera. Why? What was it for? Ebimuli bya kofera kaali kamuli kasimbo Mukama keyawa nga kalaga okutabaganya atonement. Muganzi wange alinga ekimuli kya kofera yaleeta okutabaganya wakati wange ne Katonda wange. That is the kofera. Akanti kali Bible erazikaita kofa ez'omuluzungu. Akamuli kali kayitibwanga akamuli k'omutango. Nti singa okaleese n'okateeka mu kintu ky'owaayo kajjawo obusungu bwa Katonda kubanga oleese ekiweebwayo n'oteekamu akamuli kali. Simanyi oba muntegeera? Tuli wamu? Akamuli kali kaali simbo y'okugjawo obusungu bwani? Obusungu bwa Katonda olw'ekibi ky'okoze eki? Olw'ekibi ky'okoze. Kakati sigenda mu Yokaana esooka. Yena mu Yokaana esooka. Yokaana esooka olunyiriri essula echapter ey'okubiri olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Soma mu bwangu. Yanguwako. Essula 2 olunyiriri olusooka n'olwokubiri zonna zisome. Oluvannyuma olunaku olwokusatu
ne waba embaga ey'abagole mu Kaana ekya Galiraaya. Yokaana esooka ebbaluwa maama. Enjiri. Ebbaluwa. Soma. Esooka 2 olusooka n'olwokubiri. Baana bange abato bawandiikidde ebyo mulemenga okukola ekibi era omuntu yenna bw'akola ekibi tulina omuwolereza eri kitaffe Yesu Kristo omutuukirivu n'oyo gwe mutango olw'ebibi byaffe. N'oyo ye kofera, n'oyo ye kamuli kaffe akakofera akakola ki? Akatabaganya, akajjawo obusungu bw'ani. Kakati bano abasomyi bagundi bajja kugamba nti akagambo akali awo bakayita propitiation. N'oyo ye propitiation, n'oyo kye kiweebwayo ekijjawo obusungu bw'ani? Obusungu bwa Katonda. Kwegamba ng'olunyiri kye lutugamba nti ffe obusungu bwa Katonda tebukyatuliko bwatuvaako dda. Lwaki? Lwa nsonga nti twalina kofera, twalina akamuli kali akaweebwayo okutwala obusungu bw'ani? Obusungu bwa Katonda. Tetukyaleeta ssente nti lw'okuba tuwaayo tusabe Mukama atugyeko obuki? Obusungu. Tetukyaleeta sacrifice, no. Tetukyagula, no. Tetukyayagala missa, no. They are useless. Why? Kubanga tuyina omuntu ajjawo obusungu bw'ani? Bwa Katonda eri obulamu bwaffe. Bw'okola ensobi mu maaso ga Katonda, bw'oyonoona, bw'otta, bw'obba, bw'oyenda, jjukira nti ekintu kiri kitya? Kiri kimu kyokka ku nsi ekikuggyako obusungu bw'ani? Bwa Katonda y'ani? Ye Yesu Kristo. Eri gye nkola omu ku bakozi b'enkola nabo yajja n'ambuuza gino jangu njagala onyonyole kubanga mpulira nti oli mukristaayo. N'agenze kusaba, bwe natuuseeyo nengamba pasita nti nina ekizibu ansabire, nampa ebbaasa. N'aŋŋamba genda ojjuzemu ssente okomewo nkusabire. Nanga nti kituufu nina okuteeka ssente mu bbaasa eno, nemugamba nemulaga olunyiriro olwo nti jangu nkulaga olunyiriro. Ekikuggyako obusungu bwa Katonda si ssente zokola ki? Zoleeta nedda. Newooleta ekutiya n'ekuteya ssente tezikuggyako obusungu bw'ani? Omutango kofera eryemu omusaayi gw'ani? Omanyi namwe abasabirizi ne muli bwe mutyo. Ogenda nolowooza kimu kya 10 ate ebirabo ate bino bijja kunzijjako omusango gwenakola ki? Wenakola olimba. Awo sigambye nti temuleeta kimu kya 10 na birabo. Mujaga Dr. Tumusiime abitereezezza era obwedda ndeeta kimu kya 10 nandeeta ebirabo nandeeta. Si kyenjogedde oba kyoyagadde okuwulira kale wulira. Kyenkugambye nti ekirokola abantu gwe nange ebibi twakola ebingi ebyenkya n'ebyajjo n'ebyolwaleero abitujjako ekitujjako obusungu bwa Katonda musaayi gwani? Naye abaana ba Mukama bakola emirimu gyani? Abaana b'omu lubiri bakola emirimu gy'omu luki? Oba omu lubiri baleeta kimu kya 10 nawe ng'okikola ki? Oba baleeta ebirabo nawe ng'obikola ki? Oba baleeta ssente za kuzimba nawe ng'okola ki? Bw'ogaana ng'oli mujeemu, Bayibuli egamba Katonda alokola abo abawulize. Did you hear that? Kakati abawulize baleeta ne baleeta ne baleeta, si lwakuba omukadde oba pasita abakase baleeta kubanga baagala. Mulimu gwa kitaawe, mulimu gwa Katonda waabwe, mulimu gw'abawasa bagukola nga bakoze eki? Beeyagalidde. Amen. Did you hear that? I need to bring this to a close. Katugende ku Nnyolo 15 ne 17 tunoonyeyo obuntu nga buna butaano tulyoke leeze ensonga. Genda maama. Kakati tugenda okuwulira ekkanisa emaze okwekolako, emaze okunnyonnyola nga bweri mu maaso ga Mukama, n'eraga nga bweri empulize, n'eraga nga bweri ey'enjawulo. Kakati wulira omugole awasa omugole byajogerako mu Nnyolo 15 ne 17. Laba oli mulungi. Yesu yayogera gwenjagala. Laba oli mulungi. Oli mulungi. Amaaso go mayiba. Amaaso go mayiba. Amaaso go makola ki? Mayiba. Amaaso
n'akayiba mu bunabbi kategeeza the Holy Ghost, the Holy Spirit. Kwegamba wano nga Yesu agamba nti okulaba kwo byebyo byonna byokola okulembera omwoyo muki kyenva nkwagala osinga abalala bonna amakanisa agali mu nsi. Genda mu maaso. Oli mulungi muganzi wange weewaawo wakusanyusa era ekitanda kyaffe kyamalagala mato. lindirirako ekitanda kyaffe kyamalagala bali luddawa Mudungu. Ekitanda kyabwe kiri luddawa gye beekwese. Kristo n'ekanisa eyo gye twekwese naye amalagala ga kika ki amato green leaves. Genda mu maaso yongerako. Emitikkiro gy'ennyumba yaffe mivule n'enzoba zaffe nkanaga. The church is likened as being in the house. Ngeri mu nju ate ng'embaawo olw'emibiriti egikoze enju gya seda egitavunda permanent ever living. Kwegamba ekanisa Yesu kyagyogerako nti yo ekanisa ya Mukama ejja kubeerawo olubeerera na lubeerera nga weeri. It is ever living, it is green, it will never die. Wadde eryeri mu ddungu, it won't die. Okubeera n'ebizibu, okubeera ne problems all over, oba bya mu bulamu, oba bya waka, oba bya nsimbi, oba bya mirimu, tebijjawo mukristaayo bwa muntu oba omuntu oyo nga mukristaayo w'amazima. Let us make a little progress. Kakati tusomose tukyali mu Act 4. Kakati katusomoke tudde mu kitundu ekisembayo nga tuyingira essula esooka eyokubiri. Tandika ku lunyiriri olusooka. Lunyiriri olusooka essula eyokubiri gye tugenze kati. Lunyiriri olusooka essula eyokubiri maama. Nze ndi Kimyula kya Saaluuni eddanga ery'omu biwonvu ng'eddanga mu maggwa gwenjagala bwali bw'atyo mu bawala. Kaddemu muwulirize abatalina bayibuli zammwe abalina genda ng'oteekako Markson ebintu byenteekako essira kitegeeza nti bikulu. Nze ndi Kimyula kya Saaluuni eddanga ery'omu biwonvu. I am the Rose of Sharon. Genda mu maaso. Ng'eddanga mu maggwa gwenjagala bwali bw'atyo mu bawala. Wulira gwenjagala alinga abo abali mu maggwa naye amugambye she is the Rose of Sharon. Ako kategeeza ki? Ansooke nnyonnyola ako mu Hebrew oba mu Bayudaaya Beebulaniya akamuli ako kali very small and unnoticeable. Rose of Sharon. Kamuli katono nnyo tekalabibwa buli omu. Kiki kyategeeza? N'agamba nti akamuli ako kali nga akali wakati mu maggwa mu bawala bameka? Abawala abangi. Simanyi oba omutegeera kyagamba. Kiki kyagamba? Very small flower, less noticeable. Ekanisa yange oli mutono era abantu si bangi abakola ki? Abakulaba. There are very few that see you. Naye wadde oyimiridde mu maggwa agakwetoolodde era gwobakola ki? Gwobasinga. Hallelujah. Hallelujah. Olunyiriri olwokubiri. As a lily among thorns. Thorns mu bulabi kitegeeza ki? Persecution. Olinga akamuli akalungi akamiridde mu maggwa amagwa ago g'okubonyaabonyezebwa olw'omusana gwa lundi. Tuli mu kukanyirira akokubiri. Yambuka kukanyirira akokusatu otagenda ku speedi nkuleka naye nokolayo obuntu obukulukulu ng'omucungwa mu miti egy'omu kibira. Mukanda wange bwali bwatyo mu balenzi. Awo Bible Society yagwawo tewali mucungwa. Kubanga omucungwa singa bateesewo omucungwa kijja kutegeeza kintu kirala.
kyabalema okunyonyola naye it is apple. The right translation is apple, si mucungwa. Lwaki si mucungwa? Kubanga omucungwa nagwo gulina amaki amagwa. Kubanga ina ono kyategeeza nti damu maama osome as an apple among the trees of the wood. Apple mu miti egy'omu kibira. Emiti egy'omu kibira. Muganzi wange wali bw'atyo mu balenzi. Natuula wansi w'ekisiikirize kye n'essanyu lingi. Lwaki apple eno eri mu kibira? Kiki kyayogera ku kanisa? Eri mu ddungu. Yes, eri mu ddungu. Naye it is an apple. Apple ng'eri mu kibira. Why? Bw'otuuka mu kibira ekibira tokisuubiramu mmere. Ekibira, that's the forest. Tosuubirayo mmere. Naye bw'osangayo omuti ogubala apples gwe gubeera ogw'omugaso mu miti emirala gyonna. Ekyo mukitegedde? Kakati kyagamba nti singa ogenze mu kibira n'osangayo apple kw'ojja okujja ebibala by'onookola ki? By'onoolya. Nga kyagamba nti gwe kanisa yange gwe weka azaala ebibala ebiriibwako. Haleluya. Abantu ba Mukama tutegeere mu bizibuzibu byonna bye tuyiseemu ffe abaliko ebibala eby'omwoyo omuki omutukuvu. Yesu kyava agamba mwe muli munnyu gw'ensi, mwe muli musana gw'ensi. You are the apple okuva emmere eriruddawo eno ekigambo kyali kya Mukama ekiriisa ensi. Tuli bulungi? And that fruit is the fruit of righteousness. Muggwe mu kanisa yange kwensanga ebibala eby'obutuukirivu. Katugende ku lunyiro lw'omukaaga mangu nnyo. I am sick of love tukalabye kubanga ekanisa eryawo egamba nti nkoye ku lunyiro lw'okutaano mulimu ati bannange nkoye omukwano. N'ezabbibu enkalu onsanyuse n'amacungwa kubanga okwagala kundwazizza. Awulira apples kubanga endowooza Uganda Bible Society apples tezirabangako naye bakazireeta kati gyeziri mu supermarkets. Kakati sorry, excuse me. Twagala tumaliriza ekintu kino. Tukyali ku scene 4 tulabe ekanisa kiki kyegamba. Wulira omukwano gukoze eki? Omukwano gundwazizza. Abadde omukwano ali lundawa? Nababuuziza akawoozo nti waki ekanisa egande tandise okwekola ki? Okulira akawoozo. Okwemisira obuwoowo. Ne tugamba nti ekyo omukyala ayagala omwami we ateera kukikola ng'amanyi nti essaawa z'omwami okudda awaka zikoze eki? Zituuse. Mwe abakyala mmwe buli atakalina agenda akakola ki? Akagule. Kakati ebyo katubireke. Kakati Bayibuli negamba ati bannange omukwano gukola ki? Ekanisa yegamba nti omukwano gunzita, omukwano gundwazizza. Ladies and gentlemen, tutusaawo tetubanga abasanyuse, but it is a very, very sad story. It's a very sad story. Ekanisa eruddawa gyemaze emyaka kumpi emeka 1,206 nga yeekoze eki? Emyaka egyo gyonna neewulira nti ekooya nze enkooya njagala wasa omugole akole ki? N'eryoka esikayo obuki? N'eryoka eyokola ki? Yeemisiira ng'eringa egamba nti omugole agenda kukola ki? Wulira olunyiri lw'omusanvu kye lwogera. Verse 7 maama soma. Mbalayizza. I charge you. Mabawala ba Yerusaalemi. Mwe bawala mwe. Olw'empewo n'enjaza ez'omuttale muleme okugolokoka newankubadde okuzuukusa okwagala okutuusa we kunaayagalira. Owulidde ki? Lekerawo maama. Olabye ebintu bibiri bino. Oli agenda nti bannange nze omukwano gukola ki? Oli abali bannange nze nkugamba gwe tozukusa mukwano. Not now. Tozukusa muki? Olabye ekizibu ekigira? How sad. Omugole agenda kuba atya. Very sad. Naye munnange ebyembi omugole ekyo teyakola ki? Teyakiraba. The church did not see this. And that is the sad story. Mu kitabo kino tujja kusanga enfunda eziwera nga Yesu mugula agamba ekanisa ti bantu mmwe mulindeeko temuzuukusa muki? Kubanga ebiseera tebinakola ki? Tebinatuuka. Naye lindako abagambye
abagambye ekyokukola ddamu maama olusoma olunyirira olwo ddamu maama mbalayizamu abala ba Yerusaalemi mbalayizamu evaginiza abali mu ddungu eri balinze olw'empewo n'enjaza ez'omuttale olw'empewo n'enjaza z'omuttale muleme okugolokosa newankubadde okuzukusa okwagala kakati lindako olw'empeewo nakyo ekirala si mpewo si mpewo si mpewo mpeewo olw'empeewo n'enjaza ez'omuttale n'enjaza z'omuttale ebyo bitegeeza ki bisolo naye nga bitegeeza ki olaba mu bunabbi in Hebrew poetry prophetic poetry enjazi n'empeewo kitegeeza Daniel and Revelation mbalayiza olw'Daniel n'ekubikkulirwa olw'obunabi obuli mu Daniel n'obwo obuli mu kubikkulirwa temuzuukusa mu ki kubanga okudda tekunakola ki tekunatuuka don't because of Revelation and Daniel the prophecy for me to come back has not yet come, so don't wake me up. Ngoliaga nzo mukwano gumpizigonzita bannange singa nakomyewo eriyo n'abantu abagamba yes ayinza okukomawo enkya bannange ayinza n'okukomawo leero. Do you understand Daniel and Revelation? Abamu ne baleka emirimu amasomero ne bagaleka n'okuzimba ne bakoleka eri ewaffe ne bagenda mu nsozi zaabwe enzooli beekwekeeyo kubanga nti temukwata bino Yesu akola ki mbalayiza mu abawala ba Sayuuni mbalayiza temuzukusa mukwano nga temutegedde Daniel n'akubiikulirwa kyebikola ki kyebyogera. Did they see this? They did not. They did not. Now tunagenda mu maaso ojja kusangayo okulabula kuno nga kweyongedde ate ojja kutuuka ekiseera ng'okulabula tekukyaliwo nga kitegeeza nti now it is the time. Okulabula kuno kwajja at every important event nga waliwo ekinaabaawo ekyenjawulo okulabula kuno kwajjanga era kwajja enfunda eziwera mu kisabo kino naye ebyendi emirundi egisinga tebaakulaba. Mbalayiza I charge you. A charge is a court statement. Is a court statement. Is a warning. Kwegamba nga Bible kyegamba mbawoninga mu abakkiriza nkuwoninga gwe kanisa yange togamba nti nkomewo era tusaba nze nkomewo kubanga tegeera Daniel and Revelation mu maaso ajja kutugamba nti nabisoma nembitegeera naawe ebisome obikole ki obitegeere olyoka omanye when I'm coming again. Kakati abannange abooluganda katumalirize n'olunyiriri olumaliriza lwa mwenda si eryoka eveewo olunyiriri olw'omwenda maama. Mukazi wange alinga empeewo oba ennangaazi ento laba ayimirira ennyuma w'olukomera lwaffe alingeza mu ddirisa yeeraga ng'alabikira mu mulimu ogulukibwa ogw'omu kituli. Waliwo obuntu bungi awo ow'ebiseera nja kujjayo tonotono. Muganda wange alinga ki? Mukazi wange alinga empeewo ani agimanyi? efaananyizaako embuzi sebo naye nga mpanvu mu cox nga mpanvu ate muno mu nsi muno Dia ogimanyi mwana mukalabi 10 bifaananyi terekalabi kaddiya. Muganzi wange alinga akaakaatu era mu maaso ojja kukalaba nga kabuukabuuka ku nsozi bw'atunudde n'agamba nti yeefaananyirizaako ng'ali muki maama yeefaananyiriza ng'ali muki eddoboozi lya muganda wange nga wali watandikidde olw'omwenda. Muganzi wange alinga empeewo oba ng'ennangaazi ento laba ayimirira ennyuma w'olukomera lwaffe ayimiridde emabega w'olukomera lwaffe ng'alingiza mu madirisa yeeraga ng'alabikira mu mulimu ogw'okulukibwa ogw'omu kituli. Lekeraawo Veddiya eringa eyeeraga ng'eringiza mu madirisa
amadirisa ge galuwa n'olukomera lwe luluwa n'olukomera ojja kulusanga mu maaso oyo is the face of problems. Lukomera lwa bizibu ekkanisa byeri mu luddawa muddongo naye singa abalina ezo ziraba ezo bigundi ezo brinds naye zino ziri eriyo brinds ezirimu ensalasalemu olaba bayibuli eno olaba nga weefaanana mulimu lines the lines in here agamba nti alinga gw'olabira mu brinds mu madirisa nga brinds ezo waliwo zosika bwoti noziiza omusana okuyingira waliwo zosika nokkiriza omusana okukola ki okuyingira. Brinds ziraga omuntu ali muki munju toyinza kubeera ne brinds nga toli munju nga kyagamba wano nti Europe is a house is a region of many houses naye nga munju omwo many countries naye nga munju ezo mulimu eziyingiza omusana nezitanaba kuyingiza muki musana. Those brinds mweyagira mu nyiriri zino bweva munoonya muganda wange mulabira mu nyiriri zino gano ge madirisa enyiriri zino ge maki lines gano ge madirisa mwolabira muganda wo Kristo mulabira Kristo naye nga Europe eringa ensi omuli enju in each house naye those houses some have got light others have got no light a symbol of brinds nti bw'ogulawo bwoti kateniza ezo ezimu ziyingiza musana ezimu nezisala nga teziyingiza muki musana. Nja kukongerako the last part of it musobole okukategeera obulungi nga tumaliriza abooluganda njagadde tulekere awo naye kaddiya o empeewo kasolo mukamanyi kalinga embuzi naye kasingako kalina obuyembe bungi bwe buti kakozesebwa mu bunabbi okulaga nti the word of God nga kyagamba awo muganda wange mulabira mu kigambo kyani kya Katonda ekigenda nga kidduka mu nsozi ensozi zeziruwa Europe as a country with so many mountains the word of God is limping over those mountains going to come out of the wilderness okutuuka mu maki mu maka g'abantu abalina omusana omutono n'abo abatalina musana. Bwe tujja okukomaawo kubanga si awo weekoma tutandikire awo next time naye nja kubabuuza ebibuuzo nga bwe nkola bulijjo as I usually do.